Abagizi ba NRM ekibuku abamaze ennaku ssatu ku kitebe ky'akakiiko ka NRM ak'ebyokulonda nga balinda ebinaakavaamu bafunye essanyu. Bano bagumbye ku kitebe okuviira ddala ku Lwokutaano nga balinda obululu bwagenda okukwatira NRM bendera mu kamyufu ka NRM ekibuko. Akalulu kalangiriddwa amyuka ssentebe w'akakiiko ka NRM ak'ebyokulonda John Alimpa Kijaji ku kitebe kyabwe era nga Muhammad Nakeba yakawangudde. Ono yabadde Binkana ne Charles Kadiama. Okusika omuguwa kwabadde wakati w'abeesimbyewo okuli omuwandiisi wa NRM ne RDC w'ekibuku Juliet Najjuma. Kijaji annyonnyodde nti wabaddewo obuzibu mu nteekateeka eno ekibuku nga kiva ku bantu abatali bamu abali mu kalulu nga n'abamu batuuka n'okufuna oludda. Kijaji yeewuunyiza nnyo okuba nti ekyalo ekimu kiriko abalonzi 1017 nga bwe kiri mu mpapula ezaalangirirwako ebyokulonda. Mujumbi, by the name of Mujumbi. Gay said she went to police and said she did not sign these results. Then I asked the district election officer, what was the score on that polling station? Nga judge bwatereza ensonga abalonzi babadde wabweru nga bazina nga balumiriza abakulembeze ba district obulyake. Byonna bigenda mu maaso nga abasirikale batunula butunuzi. Kibuku yaffe ffeena bannakibuku basazeewo banunze, so musaba anjoyininge tukolere wamu kibuku agende mu maaso. N'okubala obululu ku bantu abanaakwata bendera y'ekibiina kya NRM mu kifo kya mmeeya ne bakkansala ebuyiko kwazzeemu omukoosa oluvannyuma lw'empapula ezimu okuwagatiddwa obululu okutuuka ku kiro kya disitulikiti nga alizaati eziriko za njawulo ate endala nga ziriko ebikyamu. Kaada Waswa James akulira ebyokulonda mu kibiina kya NRM eruuyi eyo yasanze akaseera akazibu okutereeza empapula zino era gye byaggweredde ng'ebyalo ebimu bisuuliddwa. Abamu ku bawanguddwa okwabadde n'omukyala eyabadde ayagala ekifo kya kansala yakaabidde mu kizimba oluvannyuma lw'okulangirira munne gwe yalumiriza okubba obululu. Tolinga kulaba bubbi bwa nkukunala omuntu n'awandiika mbu mu 160 only walinga wandiisewo 166. Ono yatabukidde ababadde babubala wabula ng'abasirikale ne RDC Jane Francis Kagayi bagezaako okumwoyawooya naye nga buteerere. Obunkenke bweyongedde bwe batuuse mu kubala obululu bwa mmeeya wa Njeru munisipaali era ng'ekifo kino abavuganya baali babiri nga kuliko Yasin Kyazene Sheikh Ayubu Swale Rubanga era nga wano Sheikh Ayubu Rubanga yeekubidde enduulu bwe yategeeza ababadde babala obululu nga Kyazze bwe yapangisiza Bakanyama n'abantu okulonda mu Njeru. Bajjajjisi bange bonna babagobye ku polisi station esinga obungi era n'okubakuba ne babakuba. Kino kivuddeko RDC w'obuyikwe Jane Francis Kagayi ne DP w'obuyikwe Alex Wawire okuyimiriza okubala obululu bwonna. Gwe wa Dr. Tangudoe. N'agamba akalulu Kampala egenda kujja okubala akalulu ka munisipaalizi n'ebbiri. Eyerugazi n'eyenjeru. Ekintu ekiri wano kye kyaliwo ne ku oluvannyuma Dr. Tango Doyo yasikiddemu n'agenda era bw'atyo n'alangirira ssali ku buwanguzi. They will have 14,610. Sali has 14,722. I duly declare Sali as the winner. Yakutte empapula ezaabaddeko enkaayana n'azuula ensobi ezaakoleddwa. Sali ne Kyazze Yasin boogedde ku bibayambye okuwangula. Njagala kwebaza nnyo Bananjeru kubanga Bananjeru ekyamazima bandagiddeko ddala nti ebyo byonna bye mbadde nkola nga mmeeya ajja waaka babadde babisiima.